nabatera marapu ngizuzi ndiyandi nabana nimwenda kubareba konka tulyamizi watureba It is the final channel B in the Nongol Nakurwa Lero Katutandikire Kukabako Omukuru Kabako Batada Kafana Nyingabarag Tabade mukulwanira taka kyokka abadde n'ondala endala akwazza emmundu tagizanga kugombolola era mwana muwala ono dumuna lisaundinganga eddagala ly'ebiyenje dumuna mukwekalakaasa okwo kwonna nga balwanira poloti era yali yeekalakaasiza ne mu kitanda era ekifaananyi kye baataddeyo era nga balaga ba social media inirozi nti ssebo dumuna talwana yokka bya poloti n'ekyapa abakirwanira era embaga gye mwabasondera ne bakola omukolo ogw'amaanyi ebirabo birabika bye bino bitandise okulabikako dumuna ali tumbo kitegeeza ki nti ali lubuto kabako maje ga kutaka emmundu akubira ddala kati nno dumuna tukuyozayozeza okubeera nga otaddeyo ekifaananyi ekyo n'ogamba bannaye ba social media inirozi bye mwanjagaliza bye bino era mbiraze ba social media inirozi ne batandika okuteekawo bannaye kale omwana talidde na sente nyingi nga gundi naye at least ye wayiseewo emyezi mitono nnyo ne tulaba kwalizaati ekitegeeza kabako maje ga kutaka emmundu akubira ddala talingo n'omusawo ebyo byokambireke sijja kwogera ku musawo kati konguzi kabako mbu esaba yonna maje ga kutaka asubira balongo nga tweyongeddeyo nalongo magi ne munne rabadaba bakakuza anniversary ey'omwezi ogumu era mu mwezi gumu rabadaba naye abadde tatudde va kubino wa madirata andi chiko oba chiko oba bicho ba madirati byali amusombera ne waita akabanga katono nnyo madirati namugamba alina bundizi Rabadaba yalaze mbu talina bundizi alina gundizi guno gwennyini oba gubogoya gwennyini mu mwezi gumu we bakolera anniversary akulaze mbu ye era naye mukupika emipiira tatudde batadde ekifaananyi ne balaga ba social media inirozi nti munaye alizaati zizino temwatusondera naye twakola omukolo era ba social media inirozi ne babuka mangu nnyo ne bagamba naye bannaye nikulirira kaliba ichichi akaliba kakola katia akaliba waliwo akatubulidde ku ndagu oba akaliba koza zete mumbuza bintu ebyo kankole bukozi mawulire gange nti kino kye kibaddewo ebintu bibadde byakwepika mipiira mu lockdown eno era lizaati tuzirabi naye idi yabaddeyo jjo eyokusala ebisolo rema tanateekayo bufaananyi era abantu bagamba olaba keyeekwesaako akola ka Juliana kati engeri gye mwawana Juliana mukwekweka kati naye yeekwese tatayagala kwekubisa bifaananyi ayagala atutereyo obutezi bouncing baby boy kunzuke wekiba bwe kityo saala zokka ffe twagala birungi byereere byokka bye tuba twagala the final channel amawulire gano gawatuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluma okkuba ebifaananyi ebyemikolo gyonna era ndowooza namwe baserebu ebifaananyi ebigirayo ddala zino tumbo mwandikubidde omukulu Furanka n'abakuba ebifaananyi ebifaananyi ebyaddala ennamba gy'olabaawo ku fulaya yebeetambula gy'olaba ku fulaya Dreamline Pictures ebeera ya Dreamline Pictures baba babifaananyi gy'olaba ku The Final Channel ye WhatsApp ng'oyagala okumpeereza amaloboozi go vidiyo zo byonna byonna ebikwatagana ne ku mawulire ga The Final Channel eyo yeebe yange eri endala gy'olaba eyake Garden Groove College wano mbanjogera namu abaana abagenze mwesi wanu nti batandise online registration ke Groove College Buddo
Kwe Garden Grove College Budo. Obera olino genda yo nokola online. Nobera ngo tandika na voice wanu. Ebyensomayo bibenga biteredde. Ebyensomayo bibenga biteredde dala. Endoza ago tegaba maulire mabi. Nabo tutambula nabo. Waliwo akatambi. Akatambi kano waliwo akampereza na ngamba. Ndiyo no mugundi yabadde omunyampi yabadde ategeeza ki. Yo, nabatera marapu ngezo si ndi ya ndi nabana ni mwenda kubareba konka tulja mizi watareba tulja mizi tulja mizi one more time tulja mizi one more time tulja mizi ya tulja mizi tulja kazinga chana tulja mizi tulja mizi tulja mizi tulja mizi Turkia hamese kazenga chano kanturi onu tuwe torora Waza kuntabura ni nguamu kandi wanyi hamo ni nguita Turkia mizi Turkia mizi Ande naka kunda Turkia mizi noreba ande wabanonda kure mungu Nenuwa meto Abuni nero ni kano kuni basiru Judas hadi Hamizi Akatambi kalimu tuliye mbizi kwanzi atono muyimbi yavudewa kwanzo ke nja kukateekayo balukia bambulire lukia senyigo mukambo kuva yangu atatodanga muwaddo kuweleza daka message waddo commentinga simanyo boti abasenyigo mukambo nga mutusosola bakao naomba mutusosola abantu besusolera ddala nno kukyalo Uyoma nyanti gundi yali alwadde ku senyigo mukambo. Munaye nubwo mukamba jangu mbuze kagamba ndeka. Ndekera ddala. Abantu bakukyaba kasito bagamba nti nalwalako ku senyigo mukambo. Banai. Bayo ndagambye towampise gwe yakawona. Nkakasa ntya konzoke. Nango bomponyeza. Nango bomponyeza kubanga. Nange simanyo bate namufunirayo. Sale ya ensoro yoweka. Naenze yange jiwereze ku mobile money. Kubera mbadde ndi wakulya so eyange yajide ku mobile money atawereza mobile money ngogamba zanero simanyo bana ya sala ebisolo nsala ntera nyo ku sala ebisolo bya mobile money woboli nayo ka mobile money ngogamba bana omusajja katumukulisi senyigo mukambo ne senyigo mukambo jali bana yemwegendereze ebintu temubiraga ya mu ndaba abantu nakuzi Bali nga basizi nga faya, babi vako wabirekira katonda, ngatana kuruma. Bwana kurumo jate giranti katonda yamba ye yamba wanaye. Senyigo mukambo aluma, mugoberera mateka, mukole bule kimu. Omunyankola aliyeyo, obomu westana ena tegeda katambi kanoche, kategeza tulie mizi, tuanyera amazi, tuadera amadi. Osobola okumbulira, babadde bategeza chabu, Sagala nyoko ogera bintu abamba uliranga abawemulana kaina ekati abanyambi batanse kulya nemizi kanzo wayo baba lyambidi bado abanga kogera mbidi ye mbidi bajita batya ndoze bera mbidi mulusoga na yesi manyiwo che baba devalya na yenga yeyo sitore etambo deo olwalero banokuda final channel it is the final channel be in the know I'm out yakulunga nonoga jana kwe kutonda yebali wana kwe yakulunga Aya, ya, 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 testi kungawa, wana origin ye fumba, zanero kukazindaro, zikiza geruba, nanti yakubya birungo, so mwana wange mwagala, yakubya birungo, simanyi ya fumba mulala, yakubya birungo, so mwana wange mwagala, yakubya birungo, simanyi ya fumba mulala, kono labu ye dakala, Pita nempona, atali nemikisa, zere mulabye, esente nefuna Ono mwana yantabula, yogeza simbo, alinga kubenanga Edobo zirye pomu, kwa yogera, bunyoza ye imba Andi ye baby wange, chimuli chanda kuye future yange Ngamba ye baby wange, chimuli chanda kuye future yange Yakubya birungo, zo mwana wange mwagara Mulala Yakubya birungo zo mwana wange mwagala Yakubya birungo simanyi yafumba mulala Yamponyo bumera
Yampo nyobu panchi panchi no mobu fenka Bulu tebu kusa Babu sera nyo Babu anika nyo Ngabale ngabuli Katinze ndia digobe Birungo Ono mana sisa bufe Birungo Zesi wakuru wambo Birungo Chipsi no muisi Birungo Nangene misa Sanira, no ya tenda wanga ya sanyosa Sigwa simira, sakutuma umula Teweko ya kakana sala pulese neku ya vyo mutima Pano mwana wafuma, Birungo Chayi watabula, Birungo Ama benzi wengayo ya, Birungo hey. Kanga wao, ya kubia Birungo So mwano wange mwagara Ayaya. Ya kubia Birungo simaji ya fumba mulala Mwagara Yakubia birungo Simali ya fumba mulala Yakubia birungo Iso mwano wange mwagara Yakubia birungo Simali ya fumba mulala